Kyo musajja jeri omusogo w'abakazi abasatu kyogenze kubeera nambanya. Kyogamba wadiba nnyo. Nakubadde oli mukazi mukulu. Naye tonadiba kutuuka ku eyo extent. Obeera otya nambanya ku musajja. Jeri alina abakazi basatu. Big voice yali agenze abeere nambanya nga taswadde. Era mukyala mukulu agane kugana nti fete tujja kufumba na muntu afumba mindi. Singa big voice ali Uganda afumba wa jeri. Ku bakazi aba basatu nga ye nambanya. Naberangako omusajja omumpi naye mumpi bwati alinga mumbwa ya kigalanga. Ate gwe big voice omudibo gw'olina mungi oba eddagala ly'ewammwe terikulagezesaako ku basawo abalala. Tosobola kungamba nti era ne bwe wali mu bufumbo gye wali ofumbirwa eno wa? Eno gye basike wa wankulukuku wali ofumbirwa wankulukuku big voice. Nga musula mukazi go single room osula n'emujja ku buliri bwe bumu. Nga te mujja wali lubuto lukulu. Nga musula mu room emu. Tosobola kungamba nti wava mu mbeera bweti era n'ogenda kukya era n'osigala ng'oyagala omusajja ow'abakazi abana kiziina ziina gwe. Wadde bakyenkana ki? Simanyi baakizaala mu kojja waakyo ne bakimalirako omudibo. Bye bino ebyana ebyamawano. Bye bino ebyana ebyamawano nga nyoko yeegatta n'emwanyina ne bakuzaala ebisira nebikutambulirako. Gw'ataagwesa masira mu matu, gw'ataagwesa bimonde ku matu. Gwabeera n'abasajja ng'oliwo obubeezi nga kiyambi. Shadia lwaki okuba abantu? Muganda wange sikubya naye nange bamanyirira. None essimu eweddeko omuliro. Anti balowooza be bamanyi balowooza okumanyi. Next update. Sabula sabula tugende. Sirira byengenda kusabula amaze. Onangambye tulinze reply. Anti challenge eryemu nga bwe mulinda reply nze okubadiza ogwokubiri asi yamala kutulaga kijja kya mwana we bwe yaziika mwana. Jasi amala kutupostingira face z'abaana be nakulaga nkwawaze nga wanise omukono. Tulabe oba zitukudde oba zikyetaaga ku Rolex. Big voice amala kuwona masira mu matu. Nakukuta mbimu ejeje mbimbi. Ono Roma Roma amala kutulaga nti akapa makawunye ku lw'ensonga baamugotola ennyuma. Bwe babimala awo banzireko. Tugamba Roma aliye bisiyaga. Alya ate gwe bulijjo ky'ogamba tokimanyi. Ate kati bw'owulira kunya James oba likuwulirikana ng'ery'omukazi. James musajja, Roma aba musajja. Ate baba bakola ki? Lwaki obadde osirise ng'abantu bakuyisaamu eggaali bwe bati? Ensonga lwaki mbadde nsirise Mr. Update era okkirizibwa kumbuuza buli kimu nkikunyonyole. Mr. Update abaana abo banvumidde ebbanga naye olumala bajja mu inbox ne baŋŋamba mbu baba bali mu content mbu oza trending mbu nabo baba bagala kyakwogerako batrendinge. Naye mbagamba ebintu bye mukola sibyagala. Kubanga ne wabeera kugwe tebasobola kuvuma bwe batyo wiiki ku wiiki nti olw'okuba omuntu ayagala trending ne kikusanyusa. Okitegeera? Naye ekyasinga okumalako pulaani Mr. Update baana abo kunkolera live ne bantulako ne bampita masiikini simanyi biki muwa mutya masiikini obwa Miss TikTok leere wuuyo baguliridde.